wala fihu umwana uyu muwala obo umwana uyu mulenzi tagenda kubera mukalunji tagenda kubera mukalunji erigwe tagenda kubera mukalunji eri dunia lwensonga Allah yamukuwange ekyengera Allah kwadde ekyengera kyezzadde olwanye eno osaba nnyo Allah nakuyamba n'ofuna ezzadde olifunye ate tomutegese ng'omwana omusiraamu bw'alina okuwangaala bw'omwana omutamutegeka tagenda kugasa tagenda gasa dunia eno beba n'abaana b'owuli yakubye nnyina yakubye kitaawe yakubye omusomesa yakubye driver mu taxi babadde ku nnyonyi n'alwana ne ba hostess baya hostess n'alwana nabo naye ng'alwanira ki bamugambye nti jjakuba omusipi tukebere jjamwenga tutulabe biki tukebera oba guno omugogo guteeke wano bino bikole booti ali ku ggwanga agenze okupakasa n'akuba mukamaawe nti kiki ekyaguddewo nti Fatuma yakubye madamu we lwaki wakati yateekateekebwa Allah bw'akuwa ekyengera ky'omwana kituliko mwebazo naye ogenda kubaza otya Allah ng'akuwadde ekyengera ekyengera ekyo kikwate bulungi ekyengera ekyezzadde no kikwate obulungi mutegeke ng'omwana omusiraamu bw'alina okweyisa bw'ona tumutegese bulungi omwana oyo naawe mukadde we tagenda kwagala kubanga tumuyigiriza asiraamu batambula batya obusiraamu butugamba wati Allah wati rasula wa all amri minkum nti mugondere Allah mugondere n'omubaka n'abawe ebiragiro mumwe kati mukana akadde ekyengera ky'omwana gwe muzadde we gwe muwe ebiragiro gyali gwe mukulembeze we bona tumuyigiriza abasiraamu bwe weyisa tajja kuba mugonvu naawe mukadde we tagenda kwagala tagenda kutya tagenda kugondera tagenda kuwuliriza nasiha zonna byonna byogenda omulamira nebyogenda omugaidingamu ebirungi tagenda biraba kubanga tajja kutwalanga muntu mukulu mubulamu bwe ffena tulina bakadde baffe naye buli kaseera tuddeyo netufukamira netusaba baraka gye bali netusaba omukisa gye bali kubanga tukimanyi bulungi nti ejja naayo tahata akudamu ejja naayo ng'omwana eri wansi w'abakadde bo n'olwekyo ekijja ddi ng'omwana ng'ekyengera Allah ekyomwana kyakuwadde okikutte bulungi badwa Allah twebazenga nnyo Allah omwama ogwaffe ogolwaleero gutambulidde nnyo ku kwebaza Allah ekyengera kyaba akuwadde waliwo abantu bangi abayiya n'okufuna ezzadde nga tebalira tebava ku baginekologisiti bajjanjabwa bakeberebwa bakola buli ekisoboka naye ng'ezzadde lyagaana Allah wakuwa ekyengera ky'omwana mwebaze musiime kubanga si buli muntu ku dduniya kuno nti Allah akimuwa ngo tukimanyi bulungi nti alimaali walbanuna zinata lhayata dduniya emaali n'abaana byakonda bya dduniya kitegeeza nti omwana kyengera kikulu nnyo omwana agenda okuba eryangu maze okkula kyengera kikulu nnyo agenda okutwala mu ddwaliro agenda okugulya akagaati agenda okunasanga mukaddiwe ngu maze okkaddiwa ne bwofuna obuzibu olaba banaiba bagamba tukubire abaana ba bagenda okukola tukubire abaana ba bali e Kampala tukubire abaana ba bali ebweru so Allah bakuwanga ekyengera kyezzadde mwebaze naye omwebazizza otya kitegeke ku mustawa ogw'obusiraamu ku nivaamu ey'obusiraamu ku manivali ey'obusiraamu mu ndabirwamu y'obusiraamu ku kkubo ery'obusiraamu lyonna omutegekerako alyoke abeere naafiku lidduniya wa naafilukuma wa mugaso eri edduniya era wa mugaso eri mmwe bakadde be ababiri bombiriri Allah wabanga akuwadde riziki nakugaziza mirimu gyokola mwebaze muduwa Allah abantu bangi bayayane n'ebyenfuna bakola bakola okuva lwe bava mu masomero bakola okuva lwe bazaalibwa bakola okuva lwe baddamu ku magazine naafuka ategeera myaka 10-15 myaka 2 bakola n'ebyo bakola tebitegeerekeka baduwa Allah Allah bakuwa riziki n'olabange agikuumidde nebekaba katono katya nebobanga otulya mu bafu nobanga otulya mu kabox noba wa mudaala noba watoninyira noba wa kawoteri mwebaze musiime n'oba wa boda n'oba boda ya gaali nibo banga oli mutembeeyi mwebaze bonaabo mwebazizza huno Allah ajja kukwongera nibonaabeeranga mukukuluma bw'okola ettima bw'okola ensaalwa ku lw'abaana bakusinga olw'okuba oli ku bbalaza n'otandika okukolimira owakedi otandika okutunulira obubi owakedi olw'okuba ng'ovuga boda n'onyiikira yagenda ewero okupakasa Allah tajja kuwa Allah atunula nnyo okulaba nafusi yo omutima gwo gutunula ki omutima gwo guli gutya mwebaze era omusabe ajja kukwongera nga Allah bw'atugamba nti fazikuruni azikirukum wala takfuruni munjogereko nja kuboogerako naye temunkafuwaza Allah agenda kutwogerako atya Allah fabaddu batwogerako nakutuwa Allah ayinza okuwa ekyengera ky'obulamu nakuma ngaoli mulamu bulungi n'owangala emyaka n'emyaka nga toluwala tusanga buzibu Allah ayinza akuwa ekyengera ky'okulya n'okunywa akuwa ekyengera ky'okussa akuwa ekyengera ky'abaana abakwogeddeko tusanga omuduwa Allah nga ayina abaana bangi bayitirivu nga toluwa tayina
Nusangu muduwa Allah nga imali, Allah mjua jize mali. Chitegeza nti ayo gira ku Allah. Fazikuruni mjua gire ko azikiru kum. Nange nja kubo gira ko. Allah buli omu gira ko, omu gira ko cha Allah. Allah omu gira ko kubela nchi omwebaza. Mkubaza Allah kwe kuliwa, kwe kusadaka. Allah wabaku wade kumali. No gaba ko, no sadaka ko. Nga watu gama msulati bakala. Baada unzu billahi mina shaitanu rajin. رجيم الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون نكوي بتوا بكبيرا غمغباكو وفما لو كنيزا بتلبيه كنت كنيزا الله انت جالي النبي محمد يدي تمرابي كنت كنيزا انت نايم وبك يلي مبكاوي ران تمغوندرا الله ناتغامبا ومما رزقناهم ينفقون نكوي بتوا بكبيرا غمغباكو الله فما لو كوا امال امال يزو كوبي يسنت يزو كوبي يمسيدي يزو كوبي ينسكو يزو كوبي يتكا يزو كوبي yemirimo ni Allah wabanga yakuwa bogabako olobo webazizze chengera cha Allah chimali cha kuwadde buli olirenga mu mali omutokwa atamukusaddaka ko towa zakka towa sadaka toyamba manako toyamba bamulekwa Allah mali ajikwata mu lwensonga sadaka obazizaka tutogere ku mulembe ku mutende wa sadaka kubanga buli muntu yenna ayina obusobozi obusaddaka mudwa Allah yeyo oyina engoye nyingi ezimbo ziterese ninge wamwegi wava bambala ngoye zirise oyina olugoye lumu basula bubi oyina amasuka mangi maitivu oyina bulanketi nyingi mpitirivu toyagala dde okuba waako wabula gwokuŋŋaanya bukuŋŋaanya mudu wa Allah oli eyo oyina essente zikuli mu nsawo naye nga muliraanwa wasula njala naye nga mukwanuko ku mulimu olaba bitambula bubi naye nga gwokuŋŋaanya bukuŋŋaanya toyagala kuyamba muntu yenna oli eyo oyina engatto byanze engatto ziri mu drowa oba ozitadde mu bokisi zipaakinze neyoyambala za bulu nca za bulaka oli za burawuni naye nga ekajova mu kyalo maama wo akutusina encyacya si lwabutanaaba si lwaki wakutambulira mu kasiripa akamukutula ebigere muzeeyi wo ebijaketi byonna bikutuse kutuse yenna engoye ziyulise yulise naye nga gwe musiraamu oli eyo okola kimu kyakwedizayini nga genda ku facebook kwekwa bifaananyi gw'omuwala engoye ozirina engatto ozirina naye nga mukadde wo tafaananika wabula gw'oli eyo wagenda bweru okola gwakwepostinga ku facebook okola gwakubera ku tiktok bw'okyuse engoye bw'okyuse engatto bw'okyuse ebizigo bw'okyusa pafumu bw'okyusa kuliimu naye nga baganda bw'embeera yaabwe mbi muduwa Allah saddaakako kwata ku by'olina obaweeko musiraamu andaba mwannyinaze muganda wange mukulu wange muto wange tuba saddaaka sente zokka saddaaka ne ku bikalo by'oyina kiki ekikubeeza n'engoye nyiki ebitirivu engatto ebizigo pafyumuzi kurimuzi amasimu naye nga waliwo abatayina naddala abantu abo nga bali mu nsi buvunaanyizibwabo baganda bo bakadde nga bwe tukirabye nti tolina kubana sente zokka osaddaaka ne mu mmere osaddaaka mu byambalibwa osaddaaka mu bikozesebwa waliwo ebintu nga tobyetaaga nnyo nga bifuuse bingi ku ggwe toolako oweeka atayina Allah nga bw'atugamba mu surati Ibrahimu nti bwe munaddeebazanga la astanaku munja kubongera Allah omwebaza otya okola shukuru osobola okuliisa kuno n'okola ekijjulo oba n'ogulira omuntu ekyokulya oba n'ogula omugaati n'okutwalira omuntu mu mbeera eyo ng'olina shukuru gy'okoze ng'olina gw'oliisizza Allah omusaba by'oyagala n'abikuwa kubanga okoze omulimu omulungi omuli okusaddaaka